Okay. Mbala msizako, mwili mutia, mikono jafeji. Misi nzito kwanga mtu gubirira. Amanya, nze waswa Emmanuel. Tulikumutimba gano kwa Dr. Biva Organic ku TikTok. Mbala msizava yebeyo. Then neku waswa Emma YouTube channel ngabuli jo. Mbona bazo kula ku Dr. Ono, ye mkama wafi, official sponsor wafi. Tula vidi na tukuma. Dr. Yabale kukula vidi. Era mwe vale kukunzi kilizamu. Dr. Esobo. Gomu kwa tumi manya bagale nyuba na maulidi. Airea ganyo music industry ya Uganda. Zikiriza kano kaiseo. Esobo. Spice Diana ngina kuzo mwezi 17 Januari. Mwana imba bulungi. Simu imbi mubi. Okay. Kuba imbi vengo vele dana yula vanga aimbie. Yes. Ate inspiring za abana abato abawala bangi. Okay. Ekisoka ali decent. Spice. Yes. Tatina nyo kukula bintu vya sitaza. Ekyo kye twagala muyimbi atali decent simuwagira ndoza aleme kuva ku mulamwa kyogola cricket over agenda jikuba aleme kuva ku mulamwa nga bwaza kikuba era jja kikubira ddala emyaka mingi. Okay. Kuba fala mugamba naffe tulina industry gye tulimu. Yes. Ekitubezezaawo kubanga tusigala tuli mu bantu n'abantu kye baagala tuva ku mulamwa abamu bava ku mulamwa lwa excitement tufuna bulungi. Mugende mumuwagire nange nja kubaayo. Nange nja kubaayo. Sitira genda mbayimbi naye kuolo nja kubaayo. Waliwo bato bange ne madamu amuwagira nnyo tujja kubeerayo. Roger. Ekyo kitegedde Dr. Achogedde. Kali.